mwebale kwe kuumira kumukuto kwa Uganda lifestyle amanya nzisiga wa Morishidi kitalo nyo kitalo dala echa Jajja Ichuli Jajja Ichuli kubidua amasasi agamuje mwurambo enseno agamu kumasasi agamu kubidua elimu demu kubidua okulirana eriso adidala nelimu kubidua okulirana enyindo amasasi ago munange agamu kubidua tegamuleke debulamu ero unako olwaleero omusajja ono atasobodde munange kubeera nga asimadduka akubiddwa abadde mu motoka ye ekika kya drone drone yeno amujjukira nti yamuweebwa omugaggo omuto Miss Kigundu Jajja Ichuli amannya ge amatuufu abadde ayitibwa Ibrahim Tusubira emabega kaawo yafiirwako maama we era abadde musajja mukulukulu ng'ebyokuzaala byagaana naye ng'akulaga nti takyejjusa era ng'obulamu bwe abutambuza mu mpola mpola yagenda kaawo mu ggwanga erya Sweden n'akuba ekyeyo oluvannyuma yakomawo era abantu bagenda maaso n'okubeera nga bamwogerera nti ekyeyo kyamusala tiyafuna ewadde n'ekikumi yakomawo n'akasente kasipangisa kazigo ka 10,000 nga tasobola kubeerako kye yeekolera nonno bw'atyo agenda maaso n'okubeera ng'akyazibwa ku ttivi ez'enjawulo era nga ayogera ku nsonga ezigenda maaso mu ggwanga okusingira ddala ebyobufuzi n'agendera ddala maaso n'okubeera ng'ayingira ku social media era waneno yafunira eddinnya ery'amaanyi ku Facebook nga gyali ne ku YouTube nga gyali amwatu ne ku TikTok nga byayogera babiteekayo era okukakkana nga bamulonze okubeera president owababulooga mu mbeera bweti nsonga nyingi zabadde agenda maaso n'okubeera nga ayogerako era abamu ne bakiinterpretinga nga ye omuntu awakola entalo ate abamutegeera ne bamutegeera nti ezo z'embeera ze mujjukira olutalo olwamutwalira ddala sayidi zeeyo mu kkomera ekitalya wanonono lwali olutalo wakati w'omulangira Suuna agenda maaso n'okubeera nga Lopa Keys Mako Brian Wako kosa ne Jajja Ichuli yavaayo era n'agenda maaso n'okubeera nga yeewera mu nsonga ez'enjawulo ono bamutidde sayidi zaawo ekyanja kibi nnyo kibi ddala alogera okubeera nga twongera okuba updatinga n'ebikwatagana ku Jajja Ichuli avudde mu bulamu bw'ensi nonno ku sayidi eno eyababulooga waliyo eddibu ddene nnyo omwami oyo lyalese kubanga y'omu ku bantu abadde boogera waneeno n'owulira nga ddala ddala mu butuufu ekigambo ky'ayogera akikakasa bantu bangi nnyo naddala mu industry ne yababulooga abagenda maaso n'okubeera nga bamwogerera mujjukira awo Peng Peng yagenda maaso n'okubeera nga amwogerera naye oluvannyuma bagenda maaso n'okubeera nga bakwatagana kuba ye yali agamba nti yamulaga ensi Jajja Ichuli ono emirimu gy'abadde agikwasaganya mpola mpola abadde musajja ng'adiringira mu byalangi asiiga langi n'okuddaabiriza ebizimbe by'abantu akolaganyeko n'abantu ab'enjawulo ku sayidi ya gavumenti ne sayidi ne opposition abadde alagira ddala nga musajja nnyo wa gavumenti naye ate era wabeerawo ekigenze mu bukyamu era abadde avaayo n'abaako byayogera mu ngeri omu obw'endala nga ye alaga nti tawagira nsobi wabula awagira ekyo ekituufu kale abadde content creator
ngata mu creating ira ku media platforms ezoka wabula ne ba blogger benja olonga bamujjako interviews mwatu ekibadde nga kigenda maso nokubeeranga kigatta ku audience yawe kale akatulinde tulabe ate biki ebinagenda ddala maso nokubeeranga bivaayo naye ate wayiseewo ekiseera kinene nnyo era mu kitundu kye kimu ekyeyo ekyanja minister omubeezi w'ensonga z'abakozi oba ekikula ky'abantu mwattu naye yakubibwa amasasi eyali omukuumi we Wilson Sabiti agamujja mu bulamu obw'ensi naye yali amutuuze weeyo ekyanja ajawangalira era tewayiseewo kiseera kinene nono natibwa era ina akatambika yagenda maso n'okubeera nga akola ku mwami oyo yagenda maso n'okubeera nga attibwa era bwe omu ku kutambibwa yasembyeyo okukola naye katusabe omwoyo gwe omukama agulamuze ekisa wadde musajja musiraamu era nga teyetiitiira wadde ku side ey'okwogerera eddiini ye najyogerako birungi byereere ng'agisuusuuta kwegamba naawe n'agikwagazisa katulabe abiki ebinaagenda ddala mu maaso n'okubeera nga bidde naye tujja kubeera nga tuba updatinga ku nsonga zonna nga we zitambula sofa kitalo nnyo kitalo ddala.